Mkwano ugambi oyagala kukola na yeto ina sente. Oyagala kukola mulimochi. Ne sente nyingi okujawa ne Dubai. Just milioni sachi tundu no jana okola. Nechi lala nonya sente weteke musente ojo tundaka so. It is a final channel B in the no. Bava. Bana yevi Uganda vyaona waneka. Yevi tuvya Uganda watirina nera. Sabola begu tonyono na. Waluwa musajono. Yabadageze mugemu paka kaso. Kenku sampolinge ko katono kuche yakoze. Katambi ako katrendinga. Naye munaye ensoro ziremedewa mukubo. Tetuina tourist guide, tetuina achi choka ku entrance twafunyewo nobuzibu. Okitegeera abazungu bagamba basasura $40. Anyway, katandikire wano. Brenda Miles. Omane yeguli derinya mukutunda ensolo zokutale Dubai. Ali ono mwana tunda sola tunda usolo. Obusolo uga mumikanga chi. Wali yo busolo ngobu myu. Onkwale kasolo. Obobizi. Bizi wasa butu da Dubai. Ya izo gamuna ngena kusumula busolo wage kutale. Brother Miles. Sewa na ye atunda usolo we Dubai. Tetumanyi usolo. Kwa mwane ngeri jayo gira pevi gambo. Na kakata na ye jangu. Sengenda kutunda viche. Kwa kwa katamika Brenda Miles. Chia njizo kugambe chigambo usolo. Chiwe mula. Chiwabula. Chisizira kuchichi atunda. Wabata weza miaka 18. Kano ka video kabuki. Kabuki kwa Brenda Miles ye watabu. Uyo. Mkwano ugambi oyagala kukola na yeto ina sente. Oyagala kukola mulimochi. Ne sente nyingi okujawa ne Dubai. Just milioni sachi tundu no jana okola. Ne chilala nonya sente weteke musente ojo tunda kasolo. Nze business jie manyi ya kutunda kasolo. Sijia kulimba. Wonabo bisobola ne gatako inbox me. Ne nonya sente weteke musente milioni sachi tundu. Ojawa ne Dubai okole sente. Nechila abanange abana bepikira okujja okutunda obusolo nga si byangu mujenga munabye kudagala muje munabye kudagala mugende wa mama Fina abawe kumukisa muje mukolechi muje mutunda obusolo butambule naye wonave Uganda nga tonabye kudagala obusolo tebugenda atambula mushitegela nze mbabulira tele business etali mulosi atene kilala mukama ayamba yeyambi. Soko gende wa mama Fina onabe kudagala ojo tunda akasolo okube blaka ochikube na te njaga ya kujukiza simu na kumbokola obusolo sometimes zinabuwa budiba nova yonga tuefune akubuza wado ine miaka emeka na ya tisinga konova Uganda ngonabye kudagala wama jangu tukole obusolo buli musente jangu wama. Toli mwavu omutwe gwe mwavu jango tunda kasolo va ku bigambo naye jango ngonabye kudagala ngonabye kayayana otuke wana basajja bakurani rochitegera nze wanwe Dubai wendi wanafuna sente za ticket visa bichingo kola inbox nze njia kunona ku airport kubulire buli kimengeri je tutunda ma kasolo naye jango ngonabye kudagala fune dagala lyo mukisa ochitegera mukwano byebyo. Brenda Mauzinga achaita abana bana Uganda gendo kutunda ebyabwe e Dubai. Waliwo akatambi akatambula esawa eno. Ngakala gantino. Omusajja ono yazenga waya ajisumuludde. Ayagala kusobya kukadama. Ayagala kusomya ku muna Uganda aliye yakola kwa kadama. Mubawala bweyo. Anyway. Kankuweka video kano. Nafara folk. Wala nkona fok na bawala wala kebe mafi kwais na falo fok wala mafi kwais wala mafi kwais wala halam net out halam la halam mafi kwais ana shagal mafi kwais hada fi na falo fok mama bado ij mafi kwais wala mafi kwais. Kali wali, move it.
La, not good, not good. Chufi, and I had a blood, Anna? Mushkira, mafik wise. Wallah, mafik wise. Halam, halam. It's not good. Me? I'm your mother, house girl of this family. I know. And you are the son of this family. Not the same. They can't cook one by, not the same. I don't know how she's saying. I had Mushkira. And he had the Philippian, had a colon of her? Mushkira. Had a rose. Best Uganda? Wallah, Mushkira. Mushkira Uganda, Mushkira Uganda, animal. Animal. Mushkira Ziyad, Mushkira Uganda. Okay, maybe. Mushkira is. And it's a week or two. La. Mushkira. Kalas, Mushkira. Ayo, Kalas, Kalas. Mimbara, bas. No, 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 Shatter and Tibulo, Dakan. Little mamma and the mini mamma. Josie. Mumalala waliwo omwana eyekasuse okuva ku kizimbe okuva ku kizimbe era embeera yeeyo buwalabu yeekasuse okuva ku kizimbe yekata wansi ndowooza ebizibu byamususeeko n'asalawo okutwala obulamu bwe simanyi ebifaananyi ebyo biza omulundi gwe gumu simanyi oba ono omusajja gwe yabadde agezaako okukwata oba ono naye mulala naye nga embeera eri ku bannaffe abakolera eyo bwakadaama ne sekadaama Sibi yangu nyo. Na ulide muno mwana nga gamba. Amyoshagara. It's not allowed. Amyoshagara. Na ye mbele liwo. Ngaducha aliku Brenda Miles. Okuberanga asabu kane bigambo. Biengabu atunda na tembe ye Dubai. Pastor Aaron Mutebi. Avude yo narabulaba zade na gamba. Wanai. Ulunakuruwe mbaga temuchisusa. Temuchisusa. Musaba evi ndu evi mbeye nyo. Nga n'omwana gw'osabirako ebintu ennyintu baagirya dda tekukyali gooti kati agambye omuzadde yenna alemu okukuuma omwana we gooti ye obutaliibwa mu myaka egyo egisandikatandikaawo kampasi vakaye 6 gooti we zitera okuddukira awo wa mwana waakulema okukuuma ebbanga eri gooti ye n'eriibwa mu butuufu zanero waabazze Agambye njagala kuwasa ate tomuseera nnyo kuba naawe ky'oba otunda oba ky'oba oyagala tukusasulire omulimu oba tewagukola bulungi kankuwe pasita abazadde abatusaba ente n'embuzi n'omutwalo n'obukadde bwa ssente olwaliro nga mutuwa abawala batali embeerera nammwe mutwesonyiwe you parents who request cows and riches from us for the girls that are not virgins Just excuse us, please. Why do you ask for a cow for a girl whom you failed to protect? I'm sorry, but I'm reading for you the Bible. Kati hao mpere ndo oza yo. Pasita mutufu owa muchamu. Wali womane ambu oza. Oyagala wa goti, owa atali wa goti. Nengamba anai. Izo simaji. Ize simanyi nebera kuno kudafa ino chano manyi vya maulile vya goti oba si goti oba juzi na kuwaje la katatumba nga gamba teyasika ne wambuzo ya kala yasika oba teyasika koze simanyi nze ndiwo kuba wa maulile gogage manyi evisi gade simanyi nange ndavira o katugwale yu mbulira owa goti na owa kawo owa goti na owa buffalo Ani goyinzo kusingo kuteka mu mulabye mikolo ejama ani goyinzo teka mu ebintu kuluna kulu omukolo kizibu chenni nanze sisobola kola mukono so akola mukolo nga sidala bakugoti sisobola kola mukolo nga sida sampolinga ereri njaliyo zanero de sampola sampola sisobola kola mukolo nga sisampolinze Anyway, nze yo ndowooza yange, ndowooza abalokole mwe gye muli. Osobola okukola omukolo nga tonna sampolinga. Bw'ogula ekintu nga mu butuufu oguze kikipuli. Ha! Nze ky'ova olaba, nasalawo, nsooka sampolinga. Nkye sampolinze, tekinkwatako. Munanvumira eyo naye nze mbagambe. Oyinza okugula ekikipuli nga togenderedde. Anyway. Katika nkuwa musajja oli owa girafe. Girafe je yagambi. Hai girafe. Hai girafu. Hai girafe. Girafe. Ndi kwa lo dandi mwole zilu kingatimi. Nyo musajja ono wana.
Hakada kola comedy. Mani jo nabadeko no mukuru. Kayanja, Calvin Kayanja nangamba tetu naika burungi koze sa TikTok. TikTok erabika yevako obuzibu. Naye omusajja wa girafe uno. But first you see the animals, then as I'm talking, and I think I will use Luganda such that people I have should not understand. Twaze wano mu Lake Kimbulu National Park, twaze kulambula, naye munaye, ensolo ziremeddewa mu kkubo. Tetuyina tourist guide, tetuyina ki, kyokka ku entrance twafunyeewo n'obuzibu. Okitegeera? Abazungu bagamba basasura $40. Then abanayuganda bagamba basasura mitwalo ebiri. Naye nga tebakwata cash, ne tuddayo tunoonya mobile money. Naye bakimanyi twazze kulambula. Lwaki tebateekawo mobile money? Ne tusobola okusasulira awo ku mobile money. Ate n'ekirala bw'omala kusasula ezo ssente, tebakuwa asobola okukulambuza. Mbu akulambuza, oyina okumusasulira. Okumusasulira oba mitwalo munaana oba musanvu. Naye munnaaye tubadde tunoonya ensolo nga tugenda ku National Lake Kimbulu n'ensolo zitusazeeko tezaagala kuvaamu. They are dangerous. Let me show you the animals. I don't know whether they are going to attack us. Oh my god, this is so scary. I don't do giraffe eat people or because I'm totally confused. You see the lions. Where are they? The other ones. Oh my god. This is so scary, Mr. Kakensa. Oh my god. Let me see that. Hello. Hi. Is this the way to Lake Kimbulu? Oh, it is coming! Just drive! Oh my god! This is so nice! It is saying bye. It was greeting us maybe. Oh my god! Oh my god, it's a woman! Oh my god! Maybe it's pregnant. So we have 9 there on the way. Oh my god! They are of different colors. Mr. Kakensa, this is your reporter in Lake Kimbulu National Park. Enjoy. Nyongera bwongezi kujukiza nti no home connect properties. Biba kafuru, wechituka ku real estate business. Real estate integeza mayumba, poloti, abyapa, ebintu ebiti ebyokwe kulakula nyango mufirika. Genda mbanda faba home connect properties. Biba jia okubera nga bakuchusiza kumbera. Ode ku muntu ayogerwa account yawe wazanero awe wagondi awe wa DJ Tracer awe wa Rena Keys awe wa DJ Famous awe wa Olivia Nanyange wa Aisha Bate iyo wani awe walala wa Shekali ya wanai Shekali ye amala dofone taka katate kusinike mu mukonekiti uzingo yakala kugulirani Ryan ayani tusola nayo omugulira yao anyway. Sija suka wano unakorwalero, mpendo woza yoku stories nozo naze tukozo unakorwalero wano kuda final channel. Netu gamba antino, chisera cha, mayena kame chisera cha kwebe lera, cho cha kwebe lera muo, tani kwa uli rengu donga, ukenda zisa sulire miaka abiri. Agamba Uganda jirabe duka. It is the final channel, be in the know. I'm out for now.